Tugenda kukitandika n'akanyomero kaffe ak'ebivumbuddwa. Tukyali ku kyalo Busagazi, waliwo abagagga abafuukidde ate abantu beeyo akayinja mu ngatto ng'akadde konna baagala kwezza ettaka lyabwe. Bwe wabaayo ekyalo abatuuze gye bali mu kutya okungi bakiyita Busagazi. Bwe tugamba ku bakwatibwako nti embeera tefuuka ya nampulira zzibi, tetubeera basobya wadde nga bo bayinza okutuddamu nti bw'atyo bw'atera okuziyiga. Mwanja, yo poliisi eriko kyebakoleddeko? Kubanga era abepoliisi ne wetubaleeta tumaliza tetuyambiddwa. Kuba ensonga z'omukyalo ono Nanjobe nannyini ettaka lino okuguza mayumba. Twagezaako era n'okuyita nga poliisi ye najja nemukwata n'egenda naye. Naye era ng'obuyambi tewali era amaliriza akola ki? Ate kye bamwongera kumuwa bukuumi. Okuwa oli omutaka obukuumi kye bamwongeranga. Okuwa Nanjobe obukuumi kumwongera basirikale. Mubiwulidde era nti ki? Bali twalinga bamwongerera ddala nti kati bamuwa obukuumi obw'amaanyi kati we yajjanga nga ajja n'abasirikale. Kati ne tubeera mu mbeera eyo bwetyo ng'emirembe tetulina. Tutawaana butawaanye tudda muno bwetuti. Singa Muhammad y'omu kubasula ku Tebuuke ku kyalo Busagazi, ogamba nti ekibanja biki? Kino ekirudde ebbanga nga kiriko okugula nga abantu bagugulana ku kibanja kino, nga ono mukyala Bugembe eyamuguza bamuyita Kibude, era nga Kibude nannyini kibanja kino omutuufu. Kigongo yali akibeerako, Kigongo muyitako jja wange, Kibude abeera muganda wange. Ensonga zino tugezaako okuzisensera abalowooza nti enzibu basobole okumanya obuvo bwazo n'okumanya omutuufu n'atali. Abaguza nnamwandu Norah Bugembe ogamba bantu bo otyo? Bonna ne bagenda mu kkooti, enkiiko ez'ekika ne zituula, Kigongo ne bamulagira ave ku kibanja kyani, ave ku kibanja kya Kibude, nga Kibude abeera mwana wa Kigongo. Senga wa Kigongo yazaala ani? Yazaala Kibude. Ne bakola olukujjukujju nga betaba nannyini ttaka, ne bakola ne Kigongo pulaani nti bagabanye nannyini ttaka atutteko ezize, Kigongo atutteko ki? Naye bonna bagenda okubikola nga mukyala Bugembe bamaze okukwata ssente baziwadde ani? Ng'era ebiwandiiko byonna ebiva mu kkooti nga biraga nti Kibude ye nannyini ki? Ye nannyini kibanja. Baatambula ebbanga ppanvu, Kibude n'afundikira ng'akoze eki? Kibude n'afundikira ng'awangudde. Pasi ogamba ne gye byatandikira gwe wabirimu, si kyo? Era mwami Kigongo namusanga awo, omukyalo oyo waali yali alima ne mukyala we. Ne mugamba Kibude agamba ekibanja kyo kiremeddemu oganya okola ki? Balina ssente ze bakkaanyaako gyali emitwalo 3 nga Kigongo zalina okusasula mutabani we. Oli bwe yamugamba ebbanga lyamulagira kuyo kumuwa ssente, ebbanga bwe lyatuuka Kigongo yeefuula n'agaana okuwa oli ki? Ssente. Ne babeerawo ne bakozesaawo ebbanga, yo kiseera n'atuuka nga ssente azimusaba n'agaana nga tagenda kumuwa okufuna abalala babamuwamu ki? Ssente. Ate n'abaagulawo we baali basooka okugenda nga tebanaba kuwa Kibude ssente, basooka ne bagenda ne babuuza Kigongo, omwana atuguza tumuwe ssente? N'abagamba nti abaguze kubanga abantu wabaguza waki? Abantu wabaguza wawe. John Bosco Mayumba omugagga w'e Nansana amalawo ab'e Busagazi. Bino nno naye yandibadde abitunuulira. Obwannannyini ku kibanja mukyala Bugembe kye yagula we wasibuka Kalumanywera. Era Kigongo ye nannyini kusombola ebintu bino ebiri ku ki? Ebiri ku ttaka lino. Ettaka lino omukadde oyo ne bazzukulu be baasimba emiti egyo. Era ffe abamu kubagikola ki? Kubagikoola. Ye Kigongo wabaga nti baasimba emiti egyo ne mayumba. Fayire yali ennaje y'emisango nga Kigongo ajja okufuuyira emiti egyo ne yali amayumba yali ya mukyala Bugembe. Gavumenti ya Uganda tekyalina kyeyamba bantu. Kubanga omukadde ngo yali mu myaka 7 n'omusobyo
ani agenda okumulabira kubanga yabadde ataddewo obutiibwe so kubanga bakola ki olusuku lubenga lumulabirira ate bazze okubanga bakola ki awo tunatandikira enkya bya Robert Mutebi ne Yasin Chikoyo, Salt TV, Omunyo.